Alright. Kakati abakyala mwenna abali eyo omukisa guguno oguzze. Omanye ebiseera ebisinga awali loosi ate wabeerawo amagoba okitegera bulungi. Kati ono omwami gwe mulengera wano Ssaalongo mulamba. Nalongo yasudde abaana nadduka naye ng'ensonga munnange essimu baasazeemu password mu ssimu. Omusajja n'ayagala kwate ku ssimu y'omukazi, omukazi n'agaana. Mu kulemerako omukazi yadduse n'essimu, abalongo n'abaleka. Kati omusajja nga bwe mumulaba wano eno anoonya n'asobola okuma bano abaana. Sente weeziri n'endabika mugiraba, awo sijja kugendawo nnyo, endabika yeeyogerera. So gwe nawe n'omukyala ali eyo ng'osobola okumulako n'omusajja ono buli kimu bwekiri sitapangisa sente diriwo era nga wobiraba sijja kwogera bingi. Ye kyayagala anoonya omukazi asobola okulabira bano abaana bombi. Kyayagala ojje obobeze ettooke mutambuze obulamu. Tafuddeyo oba okyali mbeerera ye waali, oba yaga ne wazaalako ye waali, oba oli wa myaka 4 ye waali, kintu oli mukazi olasobola okulabira bano abaana be. Naye nnyini kayeyogerereko muganda wange ekyabadde kitya baaba. Mukazi yansuulidde abaana bano bwemulaba abaana balongo olw'essimu. Kati ndinoonya omukazi asobola okulabirira abaana bano. Anafuuka Nnaalongo. Kati kyembuza Ssaalongo omukazi ono waabazze twokere ku makyati n'oddamu n'olowooza ku Nnaalongo. Ate yabakuziza abaana be baba ababe. Yaba Nnaalongo aliko ate omuntu akuliza abaana oddako oli yabasobola. Bannange otunulire ebyana ebyo nga bikyali abannange otunulire pulinti otunulire bulungi ebyana otunulire bannange abakazi abaliko ki otunulire ebyana bye basudde bannange oba abaagala mbamuwe tunulire ebyana nekuweereza buyambi otunulire ebyana bannange ebyana mubirabeko otunulire ebyana bino ebyana bye basudde ebyana biwala byonna mata olwokuba abakazi mwayiga obwenzi just essimu password ya ssimu yaviddeko obuzibu kala tubamuwa okitegedde so amwelabirira nze ngankanya kuweereza buyambi okitegedde so nawe namwetaaga Ssaalongo ono enamba eri ku bbayo gijjeeyo jangu ngambe tikyasayimu njagala muntu oyo mwewulira sente diriwo nze nkubiddeko.